Oluvannyuma lw'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu okukwatibwa olunaku lw'eggulo mu disitulikiti y'e Luuka bw'ebadde agenze okuba kampeyini n'akwatibwa n'aleetebwa ku poliisi e Nabufenya gye yasuzeemu. Oluwalero bannamateeka be bakedde kugenda ku poliisi eno okulaba embeera omuntu waabwe gy'alimu. Ne poliisi ne tugenda n'amagye ne tugenda n'abantu be tutategeera abali ku kwata gaadi, so kye tumanyi nti babatumiza nti tuli wano tumulinze, so tulinze kutunona tugendeyo tumulinze. Ebyokwerinda binywezeddwa ku luguudo oluyingira ku poliisi. Bannamateeka okubadde Anthony Wameri, Muwadankunyingi Benjamin Katana n'abalala boogerezeganyiza n'abasirikale nga baagala okulaba omuntu waabwe kyokka ne babagaana okuyingira. Naye tomukkiriza kulaba wadde balooya, tomukkiriza kulaba kufuna wadde bujjanjabi kubanga yayisibwa bubi ng'akwatibwa, tomukkiriza kubuuliziganya n'abaaluganda lwe bafamire ye. Ekyo tukivumirira, tukyagezaako kulaba nga tukkirizibwa okuyingira tusobole okumanya bwaba akwatibwa ku nsonga ki, yabafe gy'ali, bwaba gy'ali ali mu mbeera ki, misango ki, bamute abatalika kwakuliza oba balemedde kale mu muwe bond. Wayiseewo eddakiika ntono abasirikale ababadde mu leeya ne bakwata eyeegwanyisa ekifo ky'omubaka wa Kawempe North Muhammad Segirinya ku nsonga ezitannaba kutegeerebwa. Olunaku olwayo Kyagulanyi abadde asuubirwa okubeera mu disitulikiti y'MPG Kalungu ne Masaka ng'anoonya akalulu wabula nga mu kiseera kino akyakuumibwa ku poliisi Nalufenya e Jinja. David Tamale yakusakidde eggulire lino Crab Credit TV.